Olukiiko lwa Buganda tudde ku bulange mmengo ku mulundi guno, ensonga basinze kuziteeka okusiima Ssaabasajja Kabaka kwe yakola eri abamyuki bonna mu Buganda bwe yali aggulawo olukiiko. Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeeza nti kituufu Ssaabasajja Kabaka yeebaza olw'emirimu gye bakoledde Obuganda omuli ebyobulimi, okusimba emmwanyi, okwetoloola amasaza, okubiriza abantu okugemebwa ekirwadde kya COVID-19 kw'ossa n'enkulaakulana nnyingi. Okutumbula ebyenjigiriza osanga nakyo yakitwebazizza mu masomero, amatendekero nga ssettendekero w'Obwakabaka Muteesa, the First Royal University, Bibiri High School n'amasomero gaffe amalala, ate n'okuwagira abazadde abateeyinza mu by'okuweerera abaana nga tuyita mu nsawo ya Kabaka ebyenjigiriza. Katikkiro yeebazizza ebitongole by'amawulire mu lukiiko olw'okubeera nga abikoledde wamu n'Obuganda okulaba nga balwanirira abantu ba Kabaka mu ngeri ez'enjawulo. Ebitongole by'amawulire tutambudde nammwe bangi wadde abatali ba Bwakabaka. Era ebitongole bingi ekitiibwa Speaker bijjayo bulungi emirimu gy'olukiiko Kabaka gye yatwebalizaako, bitwaniridde mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa. Mu ngeri y'emu Buganda yakutandika kaweefube aw'okuvumirira obuli bw'enguzi mu ggwanga nga bagamba nti wadde ng'emisolo gyongezebwa gavumenti ne tegigasa bantu bonna mu nkulaakulana omuli enguudo n'eddagala malwaliro, wabula nga gigasa sekinnoomu abazitutte zonna. Abakola ku bidduka batera okuswazaswaza babawadde siringi bbiri betusinga okulaba. Era mirundi mingi abapoliisi boogerwako ng'abali b'enguzi, naye waliwo ebintu ebirala bingi eby'obuli bw'enguzi ebisinga n'ebyo bye tulaba mu poliisi. Tugambe era omutanda yakitugamba okugabira abantu ettaka ly'entobazi awatali kufaayo ku butonde bw'ensi. Omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Patrick Luwaga Mugumbule oluvannyuma wadde omukisa bakiise ba Buganda okuteesa ku nsonga ez'enjawulo, era nga bangi ku bano webazizza Kabaka olw'enkulaakulana zaakoze ebitundu byabwe mulina okubawa emmotoka ezibayambako okutuuka mu bantu. Babalala boogedde ku nsonga z'abaana okusoma nga bali mbuto n'okusala magezi ag'okwongera okuziyiza obulwadde bwa Mukenenya bwe bagamba nti abantu bangi tebakyabufaako ng'obuwangwa babuzza ku ssennyiga omukambwe. Siriimu, tusobola okumulwanyisa ng'atandika naffe singa tunanyikiza empagi nnya ez'ennyumba ey'obwesigwa, kubanga siriimu asinziira mu maka. Ate ng'omwana okufuna olubuto ekyo kiragibwa mu lwatu nti aba teyeekuumye. Twagala tumanye ng'Obwakabaka bwe tuyimiridde wa ku baana bano ab'obuwala. Bwe tunaatambuza ebiteeso ebiva mu lukiiko lwa Buganda mu lulimi olukyamu, tujja kuba tutatta n'olulimi. Baba myabansaza kuli kitunzo w'eggomba Jackson Musisi kinaabalala beebazizza Kabaka olw'okubasiima emirimu gye bazze bakola mu masaza, ne basuubiza okwongera okuweereza abantu ba Kabaka mu bitundu eby'enjawulo ebizimba Obwakabaka. Ssaabasajja be tusiima n'atuwa kapyata, tuli bamalirivu okubanga twetooloola amasaza gaffe tukunga abantu ba Ssaabasajja Kabaka, naddala okujjumbira okukola ennyo okuzza Buganda ku ntikko. Mu lukiiko luno obaddeyo okwanjulira Buganda alipoota y'ebyensimbi mu myezi omukaaga egitambudde mu maka g'ebyensimbi, era ng'omuwanika wa Buganda wagwa nsibirwa agambye nti okutwalizaamu Obwakabaka bukyakola bulungi mu kufuna ensimbi, era nga basobodde n'okuzimba amalwaliro mu ssaza ery'e Bulemeezi kw'ossa ne Busiro. Ensimbi ze tuyingizza mu myezi omukaaga Obwakabaka busooka kulaba nga Nnamulondo eri bulungi, era emirimu ejankuluze giwagiddwa nnyo era buwaniridde nnyo Obwakabaka ebikolebwa ekitongole kya nkuluze. Emirimu egikwata obutereevu ku Ssaabasajja Kabaka n'abantu be. Ronald Kakoza yakusakidde gule ino.